Uganda wano okukigeza nti embeera eri wano n'ebyokwerinda n'abakulembeze bwetwogere ntegezeddwako nti mu maaso awo naddala kusinza pulogulaamu nga bweri tujja kubaawo n'okwogera kw'abakulembeze naddala kuva mu bibiina ebyenjawulo batutangazeemu naddala enteekateeka egenda kubeera etya kukusinziira wewaawo bannamawulire ab'enjawulo nabo webali okulaga nti ensonga zino zitambula bulungi wewaawo tutunulira wetwogerera sipiika oba omukubiza w'olukiiko olukulu lw'eggwanga atuuse mu kifo kino kitegeeza ki kino eri bannayuganda n'omuntu atuvudde ku maaso wetwogerera omukubiriza w'olukiiko olukulu mu ggwanga naye atuuse mu kaseera kano nga bannayuganda bagenda kukuba eriiso evanyuma ku mubiri gw'omugenzi honorable Kato Lubwama abadde omuwagalo w'abantu abangi okutwalira awamu mbadde nkyakutwala wano wansi katono nga bwe ntambula n'aziizi nga bwe nakusigidde ekifaananyi mukulu mu ntandikwa wali nti enguudo zonna we tuyitidde n'okutuuka wano kkala ya kiragala ebadde ebisse enguudo zonna we tuyitidde naddala amakoona g'oyitamu n'okutuukira ddala ku kkubo eryambuka kati ew'omugenzi we tuli essaawa zino bannayuganda abangi okuva mu bitundu eby'enjawulo naddala bawangalira mu kitundu kino abali mu kibuga Kampala olunaku olw'omukaaga baluwaddeyo okukungubagira omugenzi olunaku olw'enkya olunaku olwaleero bwetutuula mu maka g'omugenzi ku mande omubiri gw'omugenzi gujja kuba gutwalibwa ku National Theatre okulabika nti bannayuganda bannabitone abayimbi n'abali mu kisaawe ekyebisanyusa mu ggwanga bamukubako eriiso evanyuma okutwalira awamu mu mbeera efaananidde awo nga bwe nakutegezezza nti waggulu wano emmotoka kati abazze n'ebidduka ng'osimbula ova waka ng'obadde wano wiiki namba ng'obadde osobola okwambuka n'ekidduka kyo wali waggulu bayinza obutakukkiriza okusinziira ku nteekateeka eri waggulu awo weewaawo bannayuganda bakuumye obuntu bulamu mbadde nkyakusigira kifaananyi ku bannayuganda abali ku nguudo luno abakwatiridde okulabika nti balinda okulaba ku mmotoka ereeta omubiri gw'omugenzi kati Kato Lubwama ku sayidi ne sayidi tuli mutundu kasozi we tusinze kubanga tukuweereza ensonga zino gwatugoberera ku Terefayina yaffe eno waliyo bannayuganda abannansi abatuuze b'oku kitundu kino nawo webali okutegeeza nti omugenzi kati agenda kuba ng'aweebwa ekitiibwa naddala batuuze badde atwala mu Rubaga South ababadde omukulembeze naddala baliraano webali nawo webali bwe tudda ku ludda ate abaviira ddala sayidi z'omu kibuga okwambuka akasozi nawo olaba enguudo zonna we twogerera watiridde baagalabira ku mmotoka ereeta omubiri gw'omugenzi ne waggulu wetuwakuye abantu bagambye tusigale wano ku kkubo tulinde omugenzi nga gutuuka embawo abamu tubulira lwaki baliiridde kkubo zeri waggulu lwaki abo wansi omugenzitusazeo okulundira no naffe wano tugwagala nga twagala naffe wano tugulabireku wano yingiza guletebwa makage kulwakwerisa evanyuma bangi bambuse eriwa kano nimwe mugambye katubeere ku kkubo mwagala okulabira lwaki anti fe tuyimiriddeko wano batugambye tulira tubeera eno